Aradisi wachila Sekasamba Joseph Muhoozi ayise olukiiko lw'abatuuze abali ku ttaka ly'omugagga Gordon wava muno okumalawo okusika omuguwa okuliwo wakati w'abamu ku batuuze n'omugagga oyo. Naddala olukiiko lw'Aradisi nga luse ku nsonga z'ettaka ekisookera ddala Ya kidiidi wava muno okwekubira endula ewa Aradisi ayingire mu nsonga z'ettaka lye erisangibwa ku kyalo Nakwera munisipaali y'ekira mu disitulikiti y'e Wakiso. Musango w'abantu baali 37 kati na 19. Mu lukiiko luno Proskovia Ssekajjugo nga nnamwandu wa John Francis Ssekajjugo alumiriza ava muno okutwala ettaka lye wabula nkati emyaka gisoba mu 3 nga mbuzaabuza nga tamuwa kyapa. Sebo kati ensonga gindi yattaka lya kuwanga okubanga ntamuzza emirundi mingi mu ofiisi ntinakuwa ettaka naye okutuusa ssaawa ya leero sebo mbadde nze nkwegayira bwekanyisita onte ompe ekyapa kya namunyonyola namugamba nti awe nkuguzizza kuliko eka 3 za mukyala Ssekajjugo omugenzi owulya era ozimuwanga ne mazaza title n'agimuwa Gordon we yakitegeera yakola olukujjukujju okiwulira yakola olukujjukujju n'atubuzaabuza ffe n'atugoba. Ettaka eryogerwako lyasimbiddwako ebikondo ne sengenge oluvannyuma lw'okuguzibwa agambibwa okubeera omukozi makago gwa pulezidenti Nsamba Zuula era ng'aliko by'annyonnyodde. Za wonna ze bampako yiika zange 3 naye wava munne bagamba yeefuula ntanga mbiwulidde naye nze wano yokyali wange lwa nsonga tannakola ki tannabaawo bakkiriziganyizza. Waliwo n'abatuuze abasabye bava munne okubatereeza eby'ettaka lyabwe n'abagumya. Ng'alina abakugu mu by'ettaka emyaka 3 oyinza otya okulaba era mu myaka 3 Yakobo Kamya yamuwa ekyapa mu mwaka gwa 1980 olwaleero 2015 bw'omanya nti nakola ensobi n'empazi yakomeri emmanga kuba bamanyika nyebbanga ddene nti ekyapa ekyo kyagera mu kyamu nkuwadde obuwandiiki obukakasa nti bano abaakamya bakole transfer form ekyapa kidde mu maki mumanya ekyo kitali mwoyo kusika muguwa. Joseph Innocent Senfuma yakusakidde eggulire n'okulwabukede TV.